Bananyire mu bakomyewo mukatera wesege elobira ya musaga abamu ya ndinga tabaita vile ya kabiri iko ni champion ekibalitete mutakola badagaze sebali na kumanya esivira jogoye komyewo kusalongo komyewo kusalongo mugenda tulira batwala bikopo ya umula twaze tuli serious nga katogo kasirira kungulu wasinga kungulu katogota emyaka 2 kati tusikadefa aba champion abasinga 17 champion era abatwali chako bakitegere nti segwange ekomyewo Mandela bayada ku timu komyewo bala bikopo bibala Okuja kwa mwalimu na Chico, adoro kamera. Nenda kona wewe iti. Ekikulu nnyo timu ebadde tutte emyaka 2 nga tetwala kikopo naye efunye ekikopo olunaku olwaleero nsuubira kituzaamu amaanyi ng'abantu ngaffe abatendesi kulaba nga tulina okuba nga buli kiseera tubeererawo abasambi kuba abasambi omupiira bagumanyi naye okuva mu mbeera enzibu nga bye baba banja bingi oluusi ekiseera ekyo kibasumbuwa nnyo
okulaba empiira egisinga egiba twagala ogiwangula nga gibaddemu pressure y'amaanyi oluusi tulemererwa oba balemererwa naye nga bwe muba mukibateekamu ne mubabuulira ne mubalaga ttiimu empanguzi we zibeera bagenda bakimanyiira era oluvannyuma ne bakituukako. Nzira okuviira ddala wansi gye twatandikira paka kati we tutuuse nti abasinga tubadde n'ebirooto naye kivadde mu kirooto abasinga tukyakivinze kati okusinziira we twatandikira abasinga kino kye twali twagala kubeerako ba champions mu Uganda era tumaze ne tukituukako. Ekitiibwa n'ettendo tujja kiddiza Allah okuba nti asobodde okulonda mu ttiimu yaffe okusinziira ku ttiimu ezibaddewo ku Sports Club Villa n'alondawo ffe okuba nti ffe ababreakinze through after 20 years. So kya kitiibwa nti ekitiibwa kya Villa kikomyewo n'essanyu, so tukimwebaliza. Buli omu ayigira ku nsobi ze era twaze mu geemu nga tumanyi obuzito bwayo, twategedde nga tulina okuwaayo buli kimu tusobole okufunamu. N'olwekyo Katonda ng'abazze atukulembera okutuuka ne tutuuse era ne technical team n'abasambi okwolera awamu tusobodde otuuka ku buwanguzi bw'olunaku olwaleero. Kugenda kobino vekobino tugende kwa mutawo ko hamu kwa tugenda wa Kiseka oluva Kiseka twambuke ya Mukese Square then tugende ku Villa Park tuliga utambula betu. Ayombese wa boda wadalulie babeganga papa. Simanyi on board because abonga bazigawo nnyo. Tebabikuma.
Adamu. Yakwateko? Akwateko. Venga,